This is Ground Media UG. Oli muyimbi ne bakuyita star ne bw'ofa music wasigala mulamu. Baby Deo afudde, music wagenda kusigala ng'akola ki? Ng'akuba. Mwalaba omugenzi Philly Bongoley bwe yafa. Buli Christmas lw'etuuka tumanya nti Philly akomyewo. Tewali muyimbi akola ki? Naye we have to celebrate omuntu amaziga n'ennaku gy'ayitamu okufuuka superstar mu Uganda. Eno ensi gye twakuliramu erina culture nzibu. Oyimba nnyo n'ofuna katono, abalala ne bayimba katono ne bafuna kingi. Nze nina endowooza yange, singa tuli bumu, lwakuba oluusi tubeera bumu ate ne tukyuka mu ndowooza. Nenze kino njagala kyogera nga kiva ku ntobo y'omutima gwange. Oba oli muyisiraamu, oba oli mukatuliki, oba oli muprotestante, oba ogoberera bya nnono, ekitugatta buyimbi. Eno eddiini gye tulimu ey'obuyimbi ddiini nzibu nti bw'oyimba ofuuka muyimbi, abantu bakwagala ng'omuyimbi ne bakuwagira ng'omuyimbi, tebaagala na kumanya bikwatako birala, oba olina abaana oba olina famire. Ekitugatta era ekitukolera famire njagala nkibagambe, mwenna mwenna be bayita basita mu Uganda ng'abantu bakumanyi, manya nti wagula dda keesi yo, manya nti wamanya dda abagenda okuziika. Bw'obeera sita, waliwo ba upcoming, kola nnyo okufuuka sita, abantu bakumanyeko oluyimba lumu. Baby Deo nali naye ng'avuga boda, nangamba tulina kye twagala tukole ng'abantu batuyita ba baby, kuba abasajja abakulu bayimbye nnyo. Tulina Baby Deo, Baby Rich, ng'abantu balina okweyita ba baby. Ba baby ne babaagala. Njagala mbagambe bwe nti kino ekigambo ekyange ekigenda tuyamba ng'abayimbi ba Uganda. Ffe bayimbi ba Uganda ne bwe tunaakola tutya, ne bwe tunakikyusa tutya, ffe bayimbi baki ba Uganda. Tubeere muntu omu, tubeere n'eddoboozi limu, tubeere ng'ebituluma bye bimu. Ekya Baby Deo olwaleero kikijja okutta Ragadi, kikijja okutta Kenzo. Tufiira mu accident, 1 2 tufiira mu accident okusinga tufa obulwadde. Abayimbi batono abafa amasasi, abayimbi bafa ebintu biringa bina. Oyimba n'oyimbira abantu ne bakwagala, n'oyimba oba n'olwala obulwadde ne bukutwala. Kizibu nnyo okugamba nti omuyimbi yafiiridde mu lutalo, bamukubye amasasi nga balwana n'omuntu. Omuyimbi afa ng'oba alwadde bulwadde oba nga, naye buli muyimbi afa tafa kufa kugenda, afa kufa kusigalawo. Kasita obeera munnabitone n'osanyusa abantu, abantu tebali kwerabira. Oyinza okwerabira abakujjukira, ne bo tebajja kukwerabira. Abantu abamanyi oluyimba lwa Kawanga koogedde, Jamila oba onjagala, Oliver, tebasobola kwerabira. Naye njagala obbagamba ebigambo bino, singa tulina eddoboozi limu. Bannaye kambabuulire abantu be bayita abayimbi, oba bazannya firimu, oba bazannya komedi, kasita abantu bagamba nti bakutegedde, omaze okusima entaana ennungi. Kuba gwe ne bw'ofa nga tolina nusu 1,000, abakuziika oba omaze obbameekinga. Nejjukira waliyo yo omuntu, tewali nsi emumanyi, tewali muntu amumanyi, naye gwe olwedde bakola ki? Bakumanyi. Njagala te omuyimbi afe. Kino kye kiggwa ky'abayimbi n'abazannya firimu, abazannya emizannyo, abakola ki? Buli afa aba tafudde atuukeko aripootinge ku National Theatre, tugambe nti ono omuntu ono atuvuddeko, naye aba tatuvuddeko, atuvuddeko mu mubiri, agenda tusigalako ku mwoyo. Ne bwe mukola mutya ne mukyawa mutya music wa Baby Deo mugenda mukuba. Era kati buli radio buli TV. Naye tulina ekiteeso kye tusaba. Aba gavumenti batulaba, bannayuganda batulaba. Baby Deo tafudde nga musanyufu. Abadde ayimba emiziki we nga tafunangamu. Abadde adda mu busawo na Buganda. Obusawo Buganda ddiini ye, enzikiriza ye, ekyo tojja kimuggyako. Kye njagala kibeere bwe kiti, waliwo abalasita, waliwo abakatuliki, waliwo abalokole, waliwo abayisiraamu, waliwo abaprotestante, waliwo abaseveniside, waliwo ne ba atheist abalowooza ku nsi ekiri mu nsi. Buli omu abeere gy'ali. Ekitugatta kiki ky'okooloobya? Mbadde mbasaba ku lumbe luno, obudde bw'okuyomba buweddewo. Obudde bw'okwawukana bukoze ki? Kino ekitugatta kiri bwe kiti. Oba njagala oba saagala nange nja kufa. Oba oyagala oba toyagala nawe ojja kukola ki? Naye ogenda kufa otya? Waba omala okufa nze nzijukira twali wano nga tukola olumbe lwa Kafeero ng'abantu bakaayana tugende tuve wano tugende ku kalenda nga ne famire ekaayana lwayo, naye ng'abantu b'eggwanga bagamba oyo ye muyimbi waffe tojja tutwala walala. Njagadde tubeere nga tuli very clear. Olumbe luno lwandibaddeko abantu nga miliyoni. Nze njagala bagamba abayimbi abali wano mwenna, abantu batwagala ate tetubasasula, batwagala. Abantu bawulira mu matu gaabwe by'oyimbye ne bibawa message, ne bibawa inspiration, ne bigenda mu bulamu bwabwe. Njagala abayimbi bannange mwenna, bw'oba ng'osobezza munno nga tugenda okuziika Baby Deo, buli omu agwe munne mu kifuba amugambe muganda wange gye tugenda ye wamu n'ekintu kyankananya just kitono. Njagala muwulire pointi yange. Bagamba nti abantu abatusumbuwa be batufunamu. Olwaleero abantu abapromotinga Baby Deo ku show nga bamutwala ku show ne ku lumbe tebaliiwo. Naye ate abayimbi abayimba music gwe gwayimba be bali wano. Abantu bannamawulire balina zi kamera zaabwe be bali wano. Abantu abamusasula okugenda mu show tebaliiwo. Kati tulina okuba ne famire yaffe, tulina okubeera n'abantu baffe, tulina okuba n'abantu abalina obulumi bwaffe. Waliwo abantu abagamba nti Baby Deo yagenze okufa alabye atayogedde. Ayinza okuba nga ekyalesa accident birowoozo. Agamba ne maani nyimbye sirina. Abayimbi muli eyo mwenna mwenna, njogera mazima. Waliwo abayimbi abafunyeemukko, waliwo abayimbi abatalina, naye ng'ate balina erinnya. Teri kintu kibi nga TV olwaleero kankyogere kino, saagala nkyogere mu bulumi. Emiziki wa Baby Deo bwe mukebera ku ssimu zammwe ayinza okuba yakoze akawumbi. Abantu abagambye nti yafudde y'ono ne bakuba muziki we ne bamaze omuteekayo ku mitimbagano. Ate famire ya Baby Deo terina eno sala yange, kuno kusaba kwange. Bwe tubeera n'eddoboozi erimu, Baby Deo yandifudde nga famire yegamba kale afudde naye abaana bagenda ku ssomero. Twayingidde mu February, school fees yayise. Baby Deo yabadde n'abaana balina okugenda ku ssomero ne kuba akafaananyi ng'omuzadde. Njagala nsaba Katonda, saagala kwogera nga muyimbi, saagala kwogera nga administrator wa chairman wa NCF, njagala kwogera nga muntu alina obulumi. Bino ebituuse ku Baby Deo bijja kutuuka kuggwawuliriza bye njogera. Ffenna ekkubo liri eri. Oba oyagala oba toyagala ojja kukola ki? Naye olunaku lw'olina okufa lw'olina okwetegeka. N'okwetegeka kye ki? Njagala ofe nga abantu bagamba kale bakulidde keesi bagenda kuziika. Bapanze theatre wooli. Kuba bapanze theatre, Baby Deo teyadde programu ye. Abagenda okupanga ebyokusima bagenda omuziika si programu ye. Njagala bibeere nga biri mu layini. Mwekube mutooki mwenna, muli bayimbi bannange, tuyimbye emyaka mingi. Tuyimbye emyaka miki? Waliwo omwana yakayima omwaka, waliwo omuyimbi ayimbye emyaka 4 naye nga tamanyi na keesi egenda mumuziika. Bino byenjogera saagala kubeera speaker of the day. Njagala bagamba okuva ku bulumi bw'omutima gwange. Nina ekintu kye mbagamba, nze kye nsaba Katonda. Wala buli muntu bw'afa ey'ekyawa ne mukwano gwe bamiitinga. Bakufa tewali kuwalana. Mbasaba tubeere n'eddoboozi, abayimbi tubeere baki? Njagala obagamba gano mawulire ge njagala obbawa. Twabadde wamu nga tutudde ne ŋŋamba njagala abantu abagenda okuba abakulembeze b'ekifo kino. Era twabalonze abantu nga bava mu bika byonna eby'okuyimba n'okuba bakazannyirizi babeere babosi b'ekifo kino. Ng'omuntu bw'afa amataala gaaka mangi, music akuba mungi, emmotoka ziba nnyingi. Baby Deo tafudde yekka, bw'afa waliwo n'abafudde obwongo. Waliwo abadde badipendinga ku Baby Deo, waliwo abadde atambuza okukola ekivvulu nga balina kulya ku ye, abo nabo bafudde. Waliwo abadde akolera ebivvulu, waliwo n'ababadde bamusasulako ebivvulu, afudde tabikoze. Naye twagala tufe nga tulina sisitimu, twagala tufe nga tulina obuyambi, twagala tufe nga tulina obugabirizi. Kati ekikaabya abantu amaziga amangi, bannamwandu bakaaba. Watu bamanyi kiddako. Naye singa bamanyi nti Spotify basasula, bajja gamba kale wajjayo 5 oba 10 oba 3 ebijja okutwala abaana ku ssomero. Bano ebintu saagala kubeera politician nga njogera wano, njagala kwogera nga miziki. Njagala okugamba abantu bonna abagenda okubeera wano nga baagala okwewuunya, abayimbi be baki? Batuyita nga bayaaye, batuyita nga badongo. Ffe ba gentleman. Kuba tewali alina simu ye nga tekuli TikTok, nga tekuli YouTube, nga tekuli Spotify, nga tekuli iTunes. N'ebyo muwulira bye by'abaana abantu abafa nga tebalina. Mbadde nsaba ebibiina byonna eby'obwegassi ebiriwo ebiyamba abayimbi. Tulina Uganda National Federation of Musicians, tulina Uganda Musician Association. Nga sinava mu nsi, mbadde nsaba abayimbi babeere n'eddoboozi. Nze Katonda nnyambye nkoze ebyange byenkoze. Nze ne bwe nfa abayimbi ne batanziika, nina abantu abanziika. Naye nsaba omuyimbi bw'afa, wano nandibadde ndaba abayimbi bonna abasupasita ne waliwo abagamba tebategedde. Naye mumpulirize, waliwo abagamba waliwo omuyimbi eyafudde naye nga eyafudde bamumanyi. Naye oluusi basaasire, balina ebibasumbuwa okwawukana mu ndowooza eno. Naye mbadde mbasaba, mbasaba baganda bange, mbasaba mundowooza eddungi. Tubeere muntu omu. Ekintu kyankalanya kitono byanfuna. Naye nga tewaliwo ekitugatta, olwaliwo lwafudde. Ffenna tubeere wano. Abantu abatulaba ne bwe batajja, abayimba babeerewo, abakuba enfuga babeerewo, baproducer baddewo babeere wano, banyumye olugero lwe. Ne sinalaba producer wa Deo okugamba nti Deo yajja kuyimba oluyimba nga talina ssente. Naye nga Deo ennyimba z'ayimbye zisinga ku Jona za recordings. Bye njagala obbagamba biri logical. Waliwo ne baproducer abamukolera ennyimba nga tebali wano. Waliwo bayimba nabo ku stage nga tebali wano. Abantu b'okoze nabo babeerewo naawe. Oluusi bw'ofa Abantu beebuuza naye Ragga Dee abadde abeera ne gundi ne gundi ne gundi kati bali wano. Then nga bagamba baayawukana. Ekitwawukanya kitono ndowooza. Tukyuse ndowooza ng'abayimbi. Tweyagale kubanga abantu bali abatulaba. Njagala bagamba abayimbi abali wano. Abantu abatulaba. Owulira? N'abatuteekamu ssente tebatwagala. Ne batwagala nga tulina ekituufu. Naye nga ate ffe tulina ekitugatta nti tweyagala, ffe tuli bayimbi. Gwe mulimu gwaffe. Waliwo omuyimbi agamba nti omwaka guno sifunye ssente n'enkoze ebivvulu 5. Ne lwaki? Njagala abantu bantegeeremu ebibali nsasula. Mbadde mbasaba, saagala banne kwogera kubeera mwogezi wa lunaku. Ddewo tubonekere bulungi. Naye n'emitima gyaffe gikyuke. Ebitusumbuwa bitono. Ebitusumbuwa biki? Njagadde obagamba olwaleero okuva wiiki 2 ezayise kino ekifo kyafuuse ky'abayimbi abazannyi ba firimu. Lwaki mbagamba bwe nti twataddewo ba board member. Ba board member abakulira ekifo kino nga bayimbi bakazanyiikirizi nga temulimu ba businessmen. Lwaki twakikoze? Twataddewo Lilian Mbabazi okuva mu Federation. Twataddewo Fina Masanyalaze okuva mu UMA. Twataddewo Bebe Cool, twataddewo Chameleone, twataddewo Bujingo. Naye nga lwaki tubikola? Tubeere ng'omuntu wafuna obuzibu ng'azannya firimu oba ayimba music, tetwebuuza bantu. Kino kifo kya bannabitone, si bayimbi, si bazannyi ba firimu, si bazinyi b'amazina, abantu bonna bannabitone. Naye lwaki twakikoze? Olwaleero abayimbi 90 ku 100 bapangisa. Ne tolina landiroodi gy'oyinza kutwala lumbe ennyumba yo efa akatale. Katubeere n'amaka gaffe. Bw'ofa ng'obeera wano. Nga tujja nga tukola olumbe lwo ate ng'ensi yonna ekulumulula okulabako olusembayo. Bireme kubeera bya kuteesaako. Tetuteesaako buli muyimbi afa bamuleete wano. Ensi emulabireko wano. Buli muntu ayimba kambabuulire engalo zino ziri 5. Buli omu